no genda abalenzi ne bakulimba limba tuina oluwombo lwaffe ne mutandika oluwombo tusumululira buli muntu yenna nga temulutadde mu kitiibwa sipurashi bw'ogenda mu dduuka oyinza mugula nga tali sirudi buli muntu yenna ali wanajagala sipurashi aliko siru n'olwekyo nza bawala kye mbawulirira sipurashi siru nga kweri ayo yajofuna ekigejalaga mwekuume mukuume ebiti byabammwe mubuulire enjiri ey'omumubiri ey'omwoyo ne mu mazima bwe mujja okufunamu nga bwe mugambye nti mu butukuvu mwe tunaayima okunywezebwa mubeere batukuvu ddala batuukirivu ddala.